byokulaba nti tudda mu bitundu bye tubadde tukoleramu okulaba nti twongera amaanyi ku pulojekiti ze twakola edda. Bannayuganda basabiddwa okuyigiriza abaana baabwe okukola emirimu egy'obwannakyewa gamba ng'egya bulungi bwansi omuli okusimba emiti, okulongoosa ebitundu wamu n'emirala okusobola okukuuma obutonde bw'ensi. Kulaba nti we tujja okukola emirimu mu community ate tuyita n'abalala bonna abali mu community babeerewo tuleme kubeera ffekka kubanga ffe twakkirizibwa da tuli banna Rotary ne twagala twagazise abalala emirimu gye tukola mu Rotary okugaziya okulabirira communities zaffe nga ne wetubaffe banna Rotary tetuzze era tusobola okubeera nga bannaffe bano be tulese eno emakukuba n'ebyalo ebisigaddewo basigala nga bakola emirimu egyo ate era tuzze kati wano mu ssomero kirungi nnyo kubanga n'abaana be tuzadde n'abalala abali mu maka gaffe tusaanidde tubaleete project work kubanga we batulabirako ffe wetunaaba tetuliiwo bajja genda mu maaso n'emirimu gino gye tukola n'olwekyo mbakubiriza nnyo nti buli ajjanga mu pulojekiti ng'eza Rotary ajjanga n'abaana n'abazzukulu kuba okufuna ku nsimbi ezaali ez'enjawulo ne batula emisomo egy'enjawulo ate obuvisenti obw'obudde. Bino byogeddwa Rosette Nabbumba yali gavana wa Rotary Club 2011 nga badde ku kyalo Makukuba mu disitulikiti y'e Mukono nga batongoza omukago ogukoleddwa Rotary Club 7 okuli Eyeggayaza, Nsasa, Kasangati, Manyangwa, Nakwero, Kyanja, Naggalama ne Nansana. Rotary Club zaffe zino ziringanga mwenda ne Rotaract Clubs zakkaanyizza zikolere wamu mu mukago okulaba nti tukola projects mu mitendere egyo gyonna oba zaffe ze tuyita areas of focus. Tulina areas of focus 7 mwe tukolera emirimu gyaffe era mulimu okulaba nti tuleeta obutebenkevu mu bitundu byaffe, okulaba nti endwadde teziruma abantu, ebyamazzi n'obuyonjo, ebyokulaba nti embeera z'abantu tuzikolako nga tewali bwavu gye twayise community development, okulaba nga tusomesa abaana baffe n'abantu abakulu abeetaaga okusomesa. Tuna mu kuzimba ebizimbe by'amasomero ne kigenda nga kikula nga tupatanalinga ne Shared Love Uganda tuyambibwako abagebezi b'obuyambi nga Harris International, clubs ezimu ez'ebweru eziwerako, Wilson Bispo n'endala. Ekigendera kwe kukyusa ekifo kino ekyali kizingamiza abaana nga tebasomerako ddala. Amasomero agalinaanye gali mu kilomita ndowooza nga 7. Tukituusizza nga Rotary Club y'e Kasangati. Naye okutandika n'omwaka gwa Rotary oguwedde ne guno, twakizuula nti ate bw'oyita ne ba Rotary Clubs abalala basimbye emiti egy'ebibala omubadde egya ffene, amapeera, emiyembe wamu n'emiti emirala wakati mu kusomesa abantu emigaso gy'emiti gino. Omukago guno ogutongozeddwa bannayotale bano nga bagenda kuyamba abantu mu ngeri ezitali zimu omuli okusimba emiti okusobola okutaasa obutonde nga liizi musooka akulira ebyamawulire mu Rotary Club y'Eggayaza bw'annyonnyola. Tukwasaganyiza clubs 7 era tugiyita 7x7. Buli club erina kyegenda okukola, mulimu abaleeta emirembe peace, mulimu abapromotinga basic education, mulimu kati ngafe abeggayaza abagenda okuimprovinga green mission mu environment. Kale community eno egenda kufunamu nnyo kubanga ebisinga omusambo ebyo ebisinga okwetaagibwa mu community tugenze tubikoonako nga clubs ez'enjawulo. Nabbumba basabye okunywerera ku mulamwa ogwatandisaawo Rotary Club zino. Ekyalo ky'e Makukuba ba Rotary Club y'e Kasangati gye baasooka okugenda ne bazimba ebizimbe ku ssomero lya Shared Love wamu n'okuzimba eddwaliro mu kifo kino eriyambye ennyo abantu ku kyalo Makukuba mu disitulikiti y'e Mukono era batulambuzza ebimu ku bizimbe bye baazimba. Rotarian Onyango, pulezidenti wa Manyangwa, Nakwero wamu ne bannarotary abalala balaze bye bagenda okukola okuyamba wamu n'okudduukirira ekyalo kino eky'e Makukuba mu mukago gwe bagenzeemu. Project of 7x7 which is a collaboration of clubs within the Gayaza corridor. Why are we having these projects?
Rotary is focusing on seven areas of service, of which clubs partner to focus in one or two areas of their choice, and they see what they can do to the community so they can create impact and help the community. The areas of focus is Rotary, Omusanvu. Nenga Rotary Club of Gaza, kulembedem kuchokusimba emiti bakubye obutonde. Tusazeo mweno program tugenda simba emiti ezisoba mu 15 nga gya bibala n'emiti gyaffe gya nansangwa. Tusazeo okusimba ebibala kubanga community erimu abaana bangi nnyo ab'amasomero, naawe tuli ku ssomero ya Shared Love, ng'abaana bano baba beetaaga ate vitamins nga vitamins ayamba mu kugoba endwadde zino eza ssenyiga ne COVID n'ebirala. Ate emiti gino gyaffe gya nansangwa gigoba wajiziza empeo ya kibuyaga esobola okusuula ebizimbe